Haleluya. Tubaniriza mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Essaawa bwe ziti tuba tutuuse n'enjiri enkambwe mukko okusinga ku y'omunda mu kyaki. Olw'ensonga ennyingiko be tukima waliwo bannyini bo, n'olwekyo wasaanawo omukono omulala n'amaanyi amalala. Ndi ne muganda wange kababuuzeeko. Mukama yeebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwenna tubaaniriza mu Crusade Ground eno. Zino empagi z'olengera si kirala wabula bitabo. Zino empagi bitabo ezo z'olengera ze tutudde wakati waazo, n'olwekyo weeteeketeeke okubeera ng'ofuna ebikozesebwa. Twazze gaba bikozesebwa ebino nayo emyoyo, ebino nayo be baateeka mu buduukulu obw'enjawulo. Bayibuli esomesa n'egamba nti omulabe Sitaani y'omu ku bantu abakwata abasibe be n'atabata, akwata abasibe n'abaggalira. So mbalamusiza amannya Sakira Ronald, tweyongereyo ku Crusade Ground eno, mweyo musobola okuteekamu ennyimba n'ekigambo ne kitambula. Mwenna tubaaniriza abatwegattako ku sipiidi. Mukama abawa omukisa, beerako omuntu gw'obagulizaako omugambe nti obudde bukedde, olwo buba bwakakya. Operation kutaasa bannaffe. Ensi erimbiddwa mu bintu bingi, ensi ekwatiddwa, bantu bonna bali committed mu bye bakola, ate buli omu nga mukalambivu era nga buli omu mukambwe ennyo, buli omu mumalirivu okufiirira kyakkiriza, buli omu awulira n'obusungu okukwata mu kyakkiriza. Naye buli muntu nga tagambikako. Ffe tuzze okusomesa nga tugamba we are giving a chance to each faith, to each religion. Tugenda tuwaayo omukisa nga tukyalira buli muntu yenna. Nkugambye tujja kusala amagezi gonna nga Bayibuli bweyogera mu Bakolosaayo 1:28 nti oyo gwe tubuulira era nga tulabula buli muntu yenna okuyita mu magezi gonna. Ekyo kye tukola. Bayibuli yetugamba mu Yuda essuula esooka 1 yokka olunyiri okuva ku Lwokusatu nti abooluganda nga bwe nabawandiikira okuwakaniranga ennyo okukkiriza kwe mwawa omulundi ogumu, okwatuweebwa abatume omulundi ogumu. Bino byonna tubikola apologetics, kuwakanira kukkiriza kwe twaweebwa omulundi ogumu. Ekyo kye kituyiyisa amagezi, kye kitusuza mu bitabo, kye kitukozesa lisaaki. Ebitabo gwe byonna byolaba wano si byakatemba kuzannya. Ne ku Crusade tubitwala ne tubipakira abaana ne babikwatirira n'obikwatirira. Emmotoka tugenda zijjudde ebitabo. For reference, ekirala lwaki tutaddewo ebitabo? Ekibiteesezaawo si design, si bya bikyasinza okunyiriza okusinga kateni. Naye tukulaga nti tukola lisaaki, tetumala gwogera bwogezi. Ebintu byonna tubisimbye nga tubijja mu bitabo. Neti tuzikozesa, website tuzikozesa, ne medias zonna. Naye ebitabo ye tangible witness. Ye tangible witness. Omujulirwa ow'obuliwo. Waliwo omuntu ebadaga nti mundageeyo ekitabo ekya Ellen White kimu. Naye omwana empanga gye yabipanze si eri awo etegeerekeka. Naye ekyo ekitabo kye kimu ku byo ekyo kya Ellen White. Ne bw'okikola bw'oti. Ne bw'okikola bw'otyo ne bakiraba. Kansubire tetukisulise. Tokisulise. Kakati ebitabo tubisoma. Tumanyi buli ekiri mu bitabo. Tetuli kuhiya seyi. Lwaki tukozesa bino ebitabo? Singa wabaawo ekintu kyonna byo bitwalika mu kooti okusinga emikutu emirala, byo birina International Book System number. Ebitabo kyo okikwata n'ogamba omuntu tonyiiga tye, either weegaana eddiini oba weegaana ekitabo. Ate bw'okyegaana nga tujjayo ekirala, bw'okyegaana nga tujjayo ekirala. Tujja kwongera okubibalaga
kubanga tuli mu covid tuli mu lockdown tuli mu lockdown ntumyayo bitono gwe byolabako it is a quarter of the books atete bakulimba nti waliwo ekitabo ekyesibikulangako wano kate tuli mu katemba butemba naye no operation kusuula kyeyo kusuula kiragala Bayibuli egamba mu ngero zaffe Matayo 13 mu Matayo 13 waliwo engero enkulu mmeka engero enkulu ziri musanvu naye olumu ku lwo lugamba nti omusajja obwakabaka bwa Katonda ebiro bye tulimu mu biro bino bulibanga omuntu eyakwata ekiragala ke katimba akanene nnyo ogutimba ogugazi gwe bayita kokota n'agusuula ku nnyanja bwe yagusuula ku nnyanja ne guwalula bye gwawalula ne gubireeta nga bingi nnyo kati Yesu ng'ayogera ku last day harvesting Bayibuli yagamba enjiri n'ey'obwakabaka eribuulirwa awo enkomerero n'eryoka etuuka kaakati kano kabonero kankomerero fere sisobola kusirika kandabule buli muntu yenna Mukama yalimanya wanantuuza nga mpiseewo nga nyina bwentuuse yanamanya toyongera bitabo Mukama yanamanya naye tuliddawa musumba tutandike ne Baluumi essula ya 10 Baluumi essula ya 10 okuva ku lusooka Abooluganda kyenjagala mu mutima gwange era kyensaba Katonda ku lwabwe kye kino balokoke kubanga mbategeeza nga balina okunyiikirira mu Katonda naye nga si mu kutegeera abantu banyiikira bannange okunyiikira mu Katonda naye nga si mu kutegeera wabaawo abayakugamba nakwasa ekintu n'akuwa commitment awe newunyiza ku the word commitment. You commit yourself to do something. You commit yourself to die. You commit yourself to practice a faith. Ngoina commitment. Naye waliwo akagambo ke twetaaga ffenna kababe balokole bakeetaaga kubanga balokole babagamba mu Timoseewo ekisooka 3 olwokubiri nti Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okutegeera amazima. Obulokozi obutaliimu kutegeera bukulemye. Eddiini yonna gy'okola nga toyagala kutegeera oli ku bibyo nga toteekayo mwoyo kumanya kubanga wano olunyiri lw'osomye Musumba lugambye for I can testify about them that they are zealous for God but their zeal is not based on knowledge. They are zealous for God but their zeal is not based on knowledge. Muganda wange ojja kujja osetuleko katono ku bitabo bye. Musumba wange simulengera bulungi wano. Sindikako wali eyo pira emu eddaawo otyo eddaawo kazikiza banakejjiramu eyo wuliriza tozembeza njo masira byongera musikiriza kati bagambye balina okunyiikirira mu Katonda naye si mu kutegeera. Commitment minus understanding ekyo kuba kutegana. Commitment minus understanding equals to suffering. And if you die in such a class, in such a struggle of commitment minus understanding, you die eternally. Ofa na yengo ofiiridde ddala. Bw'ofa nga tolokosa ofiiridde ddala. Kati awe tutandikidde naye twagutuumya omutwe eno paati ki? Eno paati tuli yakutaano. Eno paati 5 ey'omutwe okugamba gutya? Last chance. Last chance to the Kuluno specifically to the SDA church. Chance esembayo eri abadventi. Eri aba 7th. Eri aba 7th day. Tubatankuula ne tukebera tuzze mu bitabo tukoze ng'abantu b'Eberoya. Abantu b'Eberoya bakolanga batya? Abantu b'Eberoya bano bwe bamalanga okubasomera ebyawandiikibwa ne baddayo ne bakebera mu byawandiikibwa. Namwe muba mukola
buli kye tusoma ekitabo kyammwe ebitabo bya Ellen G. White byonna bimanyiddwa genda ku kitebe kyonna ate mmwe abalokole abawuliriza bino tobigamba mu Advent owa bulijjo tebabibabuulira owalejjalejja bano bannafukiina bamuminuna ezo gurupu tobagamba talina kyamanyi tajja bitegeera bino mubitwale ku kitebe akatambi katwale ku kitebe omubuuze kino kituufu kubanga omukulu akulira obwa Advent nalabika oba ye erinnya liryawo lya kikyala erisookerwa bamuyita na president eyo title mu Bible tetugirina tyawo omuvubuka muto bayeeyanga tyaba mwe muli bantu ba papa ate bali balina abakulembeze Yesu gwe mutwe gw'ekkanisa mpaka we bafuna president bakiteekawo buteesi erinnya nja kulibawa kakati tuli mukebera bwa Advent naye tubukebera nga namwe mubukebera guno mulembe gwa kumenya check in every corner sijja koma kubajjukiza nti kasitosomoka nova wano ng'omugagga bwe yasomoka n'afa anti olunyiriri nga ndubawa Bebulaniya 9:27 bw'atyo omuntu yategekebwa okufa omulundi gumu you die once n'okuva ku olwo ekiddako musango awo ekiddirira tewaliyo program after death apart from the program of judgment teriyo programu ndala programu ebeddako ng'ofudde musango fenna gwe tuba tulindirira fenna basebo ensi fenna tujja givaamu oba oli munene oba mutono omugagga n'omwavu omuddugavu n'omweru omumpi n'omuwanvu kabaka n'omumbowa pulezidenti n'abopositioni fenna enensi tulyako buli makoola bweba ŋŋoma tuwuunyisa mu buwuunyisa tuyitamu buyise ensisi yaffe tuli bayise tuli batambuze naye kwogeza olunaku lumu tujja kugguka mu maaso ga Katonda Bayibuli gegamba nempulira eddoboozi ddene nga lyogera nga liva mu ggulu nti wandiika tyotyo baweereddwa omukisa abafu abafiira mu Mukama waffe Yesu okutanula leero kubanga ebikolwa byabwe bigenda nabo ekyo kye kinnuma kubikkulira essula ya 14 olunyiriri lwa 13 14:13 everybody goes with his fire. Then I heard a voice from heaven saying, Right, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, I say, the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them. Kubanga bagenda kuwummula mu kutegana kwabwe nti ebikolwa byabwe bigenda nabo bwogeza n'ofa wano gwe tebali amanya gy'ogenda ffe tetukulaba mu nsi y'omwoyo balaba bulabi nga ogenze bano bawoza afudde nnyo agenze nnyo munnaye teri afa mpola naye oba ogenze ne fayiro you go with your fire genda n'akatereke ku mutwe n'akaterekeeko mu nkwawa oba ku mutwe kisinziira waliwo fayiro buli muntu afa gy'agenda nayo kaakati bw'ogenda ne fayiro yo ebikolwa byonna mwe biba kyova olaba abasigala ku nsi tebaba na fayiro abasigala ku duniya tebamanya bintu byamufune baba be bamukuza omanyi lwaki omufune bwabeera mubbi bagamba abadde mulungi badde muntu mulamu teboogera bibi ku mufu ne teboogera bibi ate fayiro bagirina baba babyerabidde omuntu ne waba tasaba ne boogera nti tufiiriddwa nnyo empaji y'ekkanisa luwagga n'obuze ebadde ewagawa empaji ebadde ewagawa kitange yafa nga talinyeeko mu kkanisa ngamba taata omuto bamuyita taata muwanga bwe twamuyitanga teyalinnyako mu kkanisa omwana mulenzi oyo okuva lwe bamubatiza lwe yakoma ogendayo naye era bannaddiini baali bazze ku mulambo abajja okunziikirako badokita bakyajjukira nkijjukira eriki gurupu eyajjawo okunziikirako muzeyi muwanga nga naye balevulandi batuuse dda nekoola bannange okuba nekoola nga tolina koolo obonaabonera mu nsi baali batuuse dda n'amatanvuuwa mpaka bwe nakwata omuzindalo ne mbagamba bannange ono gwe mugenda okusabira si wa kkanisa talinnyangako mu kkanisa mundeke mbuulire bantu mmwe enjiri abazze
ono yesi wa kanisa ono yafiiridde ddala talese wadde ekikolo kya Kamulali era temwerimba ntufiiriddwa nnyo tewali kufiirwa nnyo yali yeetika mwenge ku kyalo kati musumba osalire omufu omusango bwe batwe basala emisango mu makooti geeyo bino ebintu tuli very serious lwaki twogera bino byonna buli omu oteekeyo omwoyo olabe oba onoolabuka bw'owulira temuli nsonga mu bye twogera sigala mu ddiini yo naye bw'owuliramu ensonga dduka misana tambula nga weekalakaasa siba ebintu ogende baddise obusumuluzo bwabwe baba bakulekera sitowa bukwata obubaddise bwe baba bakulekera obuvunanyizibwa tambula misana ogende obagambe nvudde mu bintu byammwe si kwogenda okubanga osoose musumba soma linda katono mbadde point ene takumva jitsimbe omusigo ogenda okusooka okuva mu ddiini bano bonna baava mu ddiini waliwo omulala ali wabbali ku mamba eri wali yali musajja musiraamu atuddawo nja kubaleetera bwe naaba ntandise ate okubalaga okulabula bwe naaba ntandise okuyamba baganda baffe abayisiraamu bw'onoobembula akabonero k'abo ababeera n'enkovu ya Goliath mukye otyo nja kabembula bwe naaba ntandise okuyamba abantu bannabbi amazima ojja kulaba wano abasajja bakubuulire nnyina ne lekikyala ssebo nga yalokoka lekikyala tulina omuwalimu wali ennakulabye waliwo omuwalimu yalokoka abantu ne balwana n'okulwana nga bye ku Luseedi Kayingo kakati si gwe ogenda okuba asoose okuwulira enjiri eno ey'olubabu ng'ekuyita mu matu waliwo mu kifo ky'envunyu okuyita mu kutu wakiri enjiri kekusooka ekuyitemu nga ya lubabu nga teriko wadde okusaasira n'agenda okufa nga nkikozi wuliriza omusajja yava mu Advent juice omusajja yafubutuka mu Advent nga pasita mulamba pasita waabwe bamuyita Wayne Cuts Bent gweteekamu Wayne ye Wayne oba Wayne WAYNE Cuts Bent naye abasinga balaba mukazaako Wayne Bent eyo lyerinnya lye bamuyita kali Wayne Bent bamuyita one of the great cults naye nga naye yafa mu Advent yali mu Advent yaleka obu 7th day mu 1987 nga senior pastor nga pastor wa Adventist Church ono omusajja azaalibwa 18 Benti n'abeera mu Advent nga era asumba naye leero ekkanisa kati bwe yavaayo ekkanisa ye bagiyita Lord Our Righteousness Church kyeyavaamu eno gyasumba kati bagiyita Lord Our Righteousness Church kakati Wayne Cuts Bent ava mu Advent bw'avaayo wulira mu 2000 olw'okuba yalaba in fact yavaayo mu 1987 naye bw'avaayo aleka ayogedde ekigambo yagamba bw'ati yavaayo n'abantu 8 Abadvent ng'akakasirizza ddala ng'abantu bonna abagambye mu kyaki nti tuli mu kifu era n'abagamba mbabuulire okusinziira ebitabo by'ensomye tye Obwadvent ekkanisa y'Abadvent nti yeeri mu kubikulira essula 17 layini okuva kwesooka mpaka ku yokuna okuva ku yokuna mpaka ku yomusanvu waliwo ki bw'ova okusomesa kubikulira essula 17 eyogera ku mukazi atudde ku nsolo ono agamba nti omukazi the great harlot the Bible speaks about is the SDA Church. Abadde senior pastor yakifulumamu bwe yamala okusoma ebitabo eno ye comment ye agamba the great harlot which the Bible speaks of in Revelation chapter 17 is the SDA Church. Mystery Babyloni yena wabezi ya bwayita nyina wabezi ow'ekikompe eky'emizizo lwaki ebibalo byonna yabibala n'abiyiwa Abadvent bye babala omusajja ono n'abala ebibye adduse bibalo n'abala ebibye
kakati ulira akanyuma ye bwe yabala n'agamba the judgment day began in October 31st 2007 omulunaku lw'omusanvu lwatandika mu mwezi ogw'ekkumi nga 31 omwezi ogwa 27 kati naye omuzimu guli kumwambadde ekyamba kiri kyeyafulumamu kyamulondoola kimwambadde ekintu ky'okudda okuzza obulokozi mu pure mathematics. I warn everybody. I warn everybody. Simanyi kiddako kirimbako naye mbalabula Kristo tayinza kuddira. Who introduced mathematics in the world? Ba Greeks. Bayonani. Yeah, Bayonani. They introduced mathematics in the world. The likes of Newton, Isaac Newton, the likes of Pythagoras. Kati Bible yegamba ekigambo kino ekyobulokozi tekiri wala, tekibali wala naye kibali kumpi nnyo. Ye Deuteronomy, is it 31? Deuteronomy 31 from 11. Ekigambo kyekugamba tekiri wala nnyo nti ogambe n'okugamba nti who will travel. It is not beyond the seashores. Kyandika kigamba tekikwetagisa kusomoka mayanja, tekikwetagisa kusomoka mitala w'amayanja otuuke n'okugamba who shall go for us. N'agamba tekiri mu ggulu tye otuuke n'okugamba ani anaatulinnyira akitukimire. Nti naye kikuliridde wa mbwe ekigambo kino kyekugamba kiri kumpi nnyo n'omumwa gwo olyoka okyatule tyotyo kiri kumpi naawe awo kumpi n'omumwa gwo. Yesu tayinza kujja n'atuleetera bulokozi ate n'abuteeka mu secular calculations kakati zizze zitomera zizze zibonaabona. William Miller yakalculatinga n'agwa mu maaso n'agwa mu 1884 yasooka na mwesatu 1883 ne bamugumiikiriza ne bagala yakozeemu ensobi n'addamu n'akalculatinga n'afunawuliriza naera nekigaana n'afuna 1884 era ne batomera n'afa. Omuwala ne bayitaba emyezi 2 n'akizza obujja bw'akizza obujja naye n'abala 1856 omuwala ono n'agamba enkomerero egenda kutuuka mbwe era mu 1856 Abadventi bonna bagenda okubeerawo nti bagenda kubasanga nga weebali balamu. Ebyo biri mu katabo kikikaliridde wa 1856 nga bw'otegeka ensobi endala ze tugenda okukwata. Of course nga tugenda zikwata nadde njagadde olunyiriri luno akuba musumba gw'osoma obulungi Oluganda. Olunyiriri oluli mu kitabo kino ekyamakumi mu kubikula essula ya 20 olunyiriri olw'11 Bayibuli egamba, then I saw a great white throne and him who was seated on it. Earth and sky fled from his presence, and there was no place for them. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and the books were opened. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done, as recorded in the books. Ne fayiro yo olugiri yo olukulu nnyo nti alabye ebitabo naye bonna baajajingibwa according to the books. Bitabo fayiro yo ogenda nayo kivula n'omubbi baga abadde kati abadde akyuse nnyo kubanga abadde ateredde. Omusajja yabbanga piki abadde abbagaali mbadde alongoose bw'aba yakwatanga bakazi ne bagaa kati adde akwata just baana kale nga abaana bakuziikuziemu naye nga si bangi era ensi ekuwolereza naye wuliriza eri kyembadde kugamba prediction eri eyaddamu neetomera eri mu kitabo kye kye bayita the testimonies for the church volume 1 testimonies for the church volume 1 mu kitabo ekyo olupapula namba 131 okutuuka ku 132 mpaka 132 ekitabo ki ekitabo
bachita testimonies volume number 1. Testimonies of the Church volume number 1 page 131 mpaka ku 132. Ellen White yagamba Abadvent nga mukama watomedde ebiri nga naye mwali n'abagamba nti mu 1856 nti Kristo agenda kujja na abana ababalamu mpaka mu 1856 bajja kubaawo abapiikinge abatwale oba bagenda dda. Kati mwabaliwo muba muli kuki? Muba mwasigalira okubino osalawo leero either okugaana ebitabo bya Ellen White ne Ellen White yennyini ate nga bw'omala okubigaana olina kufa buvi mu ddiini eyo because she's infallible and her books are inerrant. Bako excommunicatinga era ebitabo by'omukyalo ono bye baguyaguya ne babiyita omwoyo gw'obunnabbi. The spirit of prophecy. Si Bible naye bitabo. Kakati ffe twagala kulaga nti mwazimba wafu. Wuno yayogedde n'agamba all of them will be taken. Abana abanga si bafu. Kitegeeza alanze enkomerero endala. Ati olwokuba tuli ku kya Bible kyokka. Zino predictions enfuze yakola. Tugenda zireeta lwazo. Owulire obunnabbi. Gwe bw'onooba tomatidde ku butabo ng'ogamba baataddemu page enfu ebyo bye baataddemu byabwe beeba byekubidde nga tudda ku predictions era nga nazo tuzikuwa kubanga ye ng'omuntu twamukulaga. So Musumba wangi bawe oli omusajja omumaze oli omusajja eyalokoka yagamba bw'ati manye eyadduka mu Bwadvent eyaddukayo ng'amaze okusumba ebbanga eddene yaleka avumye Obwadvent n'abulangirira okubeera omukazi oli n'agamba nti Abadvent Harrod kakati abamu temumanyi kigambo Harrod obwenzi buyina levels nga 4 owa asooka level esooka kwaka lasting level eddako fornication okwenda level eddako adultery oba wafumbirwa n'oyenda level eddako Harrod obeera malaya prostitute level eddako Harrod kati oyo aba yayenda nga n'okuttatta aba atabudde bingi n'ayendeguza oyo aba takyalina mwenzi naye nga yafuuka oba kiki kibo kyange ye yennyini bwe bwenzi. Kaakati eddaala erisembayo wodomu ono gw'oyise it is WHO eyo ye kirasi wowa yesooka Harrod yasembayo. Ezo levels za bwenzi era bw'oba oyakirira toga I am just lasting is no more. You guys, I know I'm just lasting, something is saluting. Bwe oba ogenda mpaka eri kuwowa ojja kufuuka odomo. Wuliriza ebyo byonna omusajja ono kaakano kakulu nnyo nga sinnamuvaako. Omusajja erinnya kyali bamuyita Betsy nyezo Betsy bino bye yabala okumanya bannaye ensi egenda okugwa eddalu. Mugenda gwe eddalu n'ebintu bye mubala. Katonda bw'atabataasa. Jesus was not a mathematician. Ngagamba nabona ensi etamanyi kubala egenda genda mugeyere. Era ebitabo yabitabula. Buli omu ayina wasinziira ng'abala. Buli omu ayina wasinziira ng'abala. Najjamu enkomerero buli omu. Kakati wuliriza. Ono yabala bw'eti. Yagamba mbwe enkomerero yino tiwa Bent got the prophecy yagamba bwati nti the day of judgment began on October 31st 2007 ng'olunaku olw'okusala omusango lwatandika ennaku z'omwezi nga 31 omwezi gwa 10/27. Bent got the prophecy after calculating the biblical prophecy in Daniel nti yatuuka ku nnaku z'omwezi ezo ng'abaze obunnabbi obuli mu Danieri. He used the number 490. N'akozesa emyaka gino 490. And adding it to the year. Ng'agugatta ku mwaka. Kakati bonna batandikira okwo. Daniel mwenda eyatandikiriza ebintu bino
ebyo gattiriza ng'osinzira wano ku Daniel 9 baali bamuyita Ellen G. White Pentecostals tebalina development yaabwe ku nsonga zino bayoola buyozi bye basaze ku net ne bakola research olw'okuba omuwala ono yawandiika nnyo kati noono kwatandikidde naye deeti kwe bagatta yebatabula yereeta embirigo kakati Ellen G. White ne gurupu ye bo bagatta ku Exas 1 Azexas 1 abalala bagatta ku Departure Day abalala ne bateeka ku Darius abalala ne bagatta ku Darius abalala ne bateeka ku Kuulo abalala ne bateeka ku Kuulo abalala ne bateeka ku kuzimba simanyi biki yeekaalu kakati ono ye yafa ku kino 2009 omanyi gwagatirako agattako guli ku Martin Luther Martin Luther 15 yagatira ku Martin Luther 1517 and adding to the year 1517 so when the Protestant Reformation began we wava okudda obujja okwaleeterwa abaprotestanti nga beesowola mu kikatuliki and when he added 490 on this figure on this year of Protestant Reformation he got 2007 nafuna 27 akati musumba kateka ndina kawo kansoke mbuze ekibuzo oyo wa 27 kubanga waliwo omulala ali mu America manye America eyo wafutuka ebintu ebe babazi byakubala bafutuka ebintu waliwo eyabala baba beyita ba family radio okuva mu America ye Uganda naye beyita ba family radio era nabo babala enkomerero nga naye bali babaze 27 babalira ku reformationizi buli omu wayagala by the way ng'oyagadde kubala nze ndi teacher wakubala I'm a math teacher kakati bayinza okuwa 1 2 3 4 5 ne bagamba jamu figures mwezo jamu figures ennene ng'ogatta ezo mwenna ne mujjamu figures ennyingi mwezo kwegamba mulimu ebintu ebibasumbuwa formula ng'ekola today ate awala tejja kukola. Ellen White is the one who introduced the formula of a year is equivalent to a day. Ye yagireeta era nja kuleeta kabwino ako nga yatandise emabega we yonna tewaliwo yabala ng'akozesa formula eya equivalent to a day. Erimu Ezekiel essula ey'okuna line ey'omukaaga. I don't care mukubye ebitabo mukose buli kimu naye nze bino byonna sifuddeeyo nali natandika enjiri eno nakuba ekifaananyi n'ekisula ku mikutu ne mbagamba a vessel prepared for the master's use ekyaddako ne mpandiika wansi ne mbagamba ready for any challenge akanaddako nja bagamba I am a living matter ready to die I don't care aye kikyesiriddeeko sewali nyina abaana bange mbazadde baabo baleseewo nakwazika ka statement ka John Haas kubanga bwe baali bamutta ye yagamba bwati nti nakozesa mimwa gyange okwogera bye nayogera ng'ate gaali mazima naye nja kukozesa omusaayi gwange gusiiringe bye nayogera. My blood will see what I am saying. Kakulu nyapa patako tonwa wera biroti kakati muwulirize kino kye nkugamba. Kanisa egenda kufiira mu bibalo abatume bayogera bonna ku nkomerero tewali yakola deep calculations tewali yakola deep calculations naye mmwe mugati kubikula yabadumite mubale fera tusome tweyigirize tukolagane n'omwoyo omutukuvu. So musumba omusajja oyo bwa enkomerero bwetaaliwo mu 27 kakumalireyo bwe yagattamu najjamu 27 kakati n'awa specific date of October 31st bonna baagala October abadivent ennaku z'omwezi 31 ogw'ekkumi nga 31 ogw'ekkumi ono Guy Bent eyali pastor w'abadivent adduse mu badivent n'agamba ate kiri kifu nnyo
naga oli great harroti ye wakubikula 17 n'abale ebibye ona ali mu California ono musajja ali mu California yajja letamiro lye ali mu California ye yajja atamitte kubanga yanywa ku mwege gwo kanisa ye kugambe bagita Lord our righteousness church sometimes it is called strong city bwaba yagala ginonye akabinja ke kakulukuta ate no ye yongeredde ddala okuba obubi kubanga ate ye mu America kati bamuyita the great cult bagitongoza ng'ezimu ku cult ennene enkambwe mu America namwe abali mu America bino ebimu wadi tobimanyi kubanga mukeera kukola sente zammwe temumanyi bino kati wuliriza lwaki abala fast 30th lwaki abala 31 ekibubaza 31 ogw'ekumi kubanga nga 31 Martin Luther lwe yagenda n'ateeka bu thesis ekyenda mu obutaano bwe yatimba ku lubaawo lw'essomero notice ne ku nzigi za yeekaalu ne ku mayunivasite Martin Luther n'abitimba ng'agamba yayukira ensonga 95 ng'awakanya ensonga y'okutunda endalu gy'ensiyo bu certificate Catholic Church bwe yatundanga bukugisaako ebibi era omufuuwo asomoka n'ava mu puligatori n'agenda sayidi ye gwe kasita omala okugula akatikiti ako wekatonyera wekagenda okoona mu ntobo y'ettongolo ekyo kyabanga kinusu ekyatonyanga tujja kireeta mu church history waliawo bitabo ebiri awo tujja kireeta nga bw'oba olina ekinusu ekya zaabu golden coin nodduka father yatambulanga n'akati tontontontontonto kati abantu ne baddukayo mayumba gaabwe nga bw'ojja n'osulayo ekinusu bwoti mu kalobo mbu kiba tekinnatuuka ku ntobo y'akalobo ng'eri omaze okutaasa abantu bo emyoyo nga 15 nga givudde mu magombe abantu ne beewaayo kati bino bye mulaba kalutisiza ezimu eziri mu pentekosto bye zikola babikoppa mu Catholic Church babiwalabanya buwalabanya naye nga Catholic Church yasooka okunyagulula ensi mu Bungereza mwenna bali mu Bungereza mwenna kyali kibakakatako okusasula omusolo gwa papacy tax nga buli omu agusasula tebereza emyaka gye mwagusasulira bwe bugagga gemaanyi oyo tujja mukwatako mbabuulire Vatican abo tubaleke tetubasokoola bintu bijja tuyiikira tulindeko mukazi akutte ekintu kijjudde ebintu tuzeeyo mwono olunaku olwo lwagamba oli specific olw'ennaku z'omwezi Martin Luther yakuba bu thesis n'abuwandiika kaakati ye lwabalirako kaakati enkomero bw'etaatuuka n'agamba bw'ati yatandika they have a way how they justify their failures no yatandika nali bagamba enkomerero etandise etya yatandika babatwala mpolampola basomba mpolampola Katonda tamala avuga mpola kubanga balina empologye bawerereza ebintu byabwe tojjukira juzi oli yali atubalira nti okuva ku Twin Tower lwebakuba Twin Tower 211 onono naye musumba w'Abadvent simu ye saagifunye naye yandize wano ne mulaba tatuli wala ye kyaki yeri kumpipi wano era ne ku mukutu kwali abali ku mikutu gyaffe egya WhatsApp abali ku social media yaffe ku mukutu okwo kuliko Omwadvent abaana badde bamutwalaganya ne mbaga mumulekeeko tye lwe mujja okulaba nti waliyo abantu temukisa baana bintu ebyo basigalewo mulamwe mu exercisingireko discernment mu exercisingireko okubuulira enki mubuuze ebibuuzo ebizibu negwodda mu kubuuza akati gwe bwafa nga kati ono bye empeta kikulu ne mudda ku ebyo ebyempeta muve ku ebyo mubuuze ebintu ebya eternity mubabuuze bino ebigula omwoyo ebigula obulamu
byemba mbabuuza wuyo omusajja muviiriddeko benti kamuleke namukozeeko lisaaki yenna n'emisango gye nga neja Ellen White bwe nagikolako lisaaki n'engissa wali naye tubadde tuli ku nsonga enkulembedde byonna omukebera ddala ddala abadiventi bakkiriza mu Bayibuli sabbiiti gye bagoberera ye ya Bayibuli oba ye eyeyayaka ey'ekirooto ky'omwana omuwala oba yene ey'obutonzi kubanga bweba ya butonzi Sabbath of creation Katonda gye yawummulirako teriiko lunaku tewali ayinza kulimba nti Katonda yamala ku Lwamukaaga okutonda naye yatwala butwazi duration of 6 days so don't be confused era buli omwagamba yamala lunaku ky'okutonda you cannot know. Yeah, when you don't know the starting day how can you know? How do you know? Erende kalende ebalamande ye yakatonda mu Bayibuli aneda pastor bayo Isirayiri uno ava emisiri olunaku le basimbula nga bava emisiri gwe mwaka omubereberye gye bali naye ogamba emisiri bamalayo emyaka 400 years actually 430 naye bo olunaku le basimbula okufuluma emisiri okugenda batandika olugendo lubatwala mu nsuubize Bayibuli egamba ogwo gwe mwaka gwabwe omubereberye. Therefore omuntu yenna aleme kubuzaabuza ezenyiri twazikuwadde era buli katambi newe tuziteekako tetufiirwa mu Bagalatiya 4:10 Bayibuli ng'egamba nti mukwate ennaku n'ebiro n'emyezi nze mbakeŋŋentererwa njagala kusesema munnuma Pawulo yagamba tekamuleka ate mbu baba neziiru we tusomye wali babeera n'okuyaayaana naye nga tegwesigamye kumanya Bakolosayi 2:16 Pawulo n'asomesa n'agamba nti abooluganda je omuntu yenna taba nenyanga olw'ebyokulya oba olw'embaga eziboneka oba olwa sabbiiti ekyo ekintu akiteeka mu pululo Sabbath ni pululo kitegeeza zonna wamu azikuŋŋaanya muganda agambye tewaba abanenya n'ateekako n'ensonga n'agamba ebyo byali kisiikirize but the substance was Christ. Nze bwe mba nzirayo ewange ewaka mukyala wange bw'andaba yeewumbako bw'alengera ekisiikirize kyange omanye ebisiikirize birimba ekisiikirize kati nze ndi musajja mumpi naye sometimes nyimirira wano kati eri oluguudo lwaffe luli straight mba nyimiridde wali mu kkubo ngenda okulengera okuva wano e Makerere okutuuka wali e Kasubi ng'olusiikirize lwange luwanvu nga lwongeddeyo ebisiikirize birimba bidduka byesongola kati nga bwe nteeka amagezi ku bisiikirize mba ngenda okubajjisa empale oba okutungisa empale etantuuka nga mpaavu ng'ekisiikirize nga ndowooza nawanvuye oba owedde kati Bayibuli kyegambye nti they are shadows zizino azigambye therefore do not let anyone judge you by what you eat or drink or with regard to religious festival, a new moon celebration, a Sabbath day. A Sabbath day. NIV. And as they call S. Sabbath. Kakati ate Sabbath abana bayiseri bagikwatako. Kuba kati bali wagamba oyali kuki. Balevi. Alowooza musaso myewo. Kankuwe ekyamateeka Deuteronomy Bayibuli tebagisoma bwe batyo. Hermeneutics si bwatyo bwayigiriza. Hermeneutics is the art and the science of interpreting the Bible. Kakati Sabbath Katonda yagiwa abaana ba Isirayiri nga akabonero n'abasomedde endagaano enkulu mu Bayibuli ewezaamu endagaano nga 18 zonna awamu naye endagaano enkulu ennyo ezitwetagisaga ekkanisa zirimu endagaano nga 8 nga mwe muli Edenic Covenant yayina akabonero kaayo muti nga mwe muli Adamic Covenant endagaano ya Adamu yayina akabonero kaayo kaliba kebajja ku nsolo innocent. Noahic Covenant
endagaano ya Nuwa yakabonero kayo kali rainbow musoke yeyoleka mu bbanga endagaano na Abrahamic covenant ya Ibrahimu akabonero kayo kali circumcision kukomola then netugenda ku Mosaic covenant ya Musa akabonero kayo kali sabiti netugenda ku Palestinian covenant ya Bapalestina akabonero kayo kali ebyaka mu bbanga netugenda ku the new testament covenant endagaano empya eyakolebwa n'omusaayi gwa Kristo akabonero kayo ka Mwoyo Mutukuvu Befeso essula esooka layini ey'okusatu ne Befeso ndozanya 3 ke kabonero k'endagaano eno kakati akabonero k'endagaano y'abali kali sabbiiti naye buli ndagaano Katonda gye yakolanga endagaano ediba lwandagaano bwonguza poloti gwe wagigulako endagaano ye eba tekyalina nnyo makulu bwezityo bwe zitambula emu emenya ginnaayo era bamubawandiikira ddala endagaano eno emenyeewo zonna ezasooka kati rero tuli ku ndagaano mpya era akabonero k'ekkanisa ke baagiwa leero Mwoyo Mutukuvu. Era Paulo ye n'abuuza n'agamba nti senga enkadde yali y'amakulu lwaki ate kyali etagisiza okuleeta empya mu Bebulaniya essula ey'omunaana kakati na tugenda ku contradictions wano tulabe tusimaleyo tugenda kukwatako ezimu tukwatako bukwasi. By the way they are about 80 contradictions ng'ebintu bino biwakana n'ebintu bya Bible naye nga gwe mutima mu Bible Omuadventi anoonyamu ebintu nga 2 oba 3 anoonyamu sabbiiti number 1 nga ate si gy'aliko ali ku ndala n'anoonyamu Danyeri ekitabo kya Danyeri ate rajjeyo figures abale ayagala kubala nkomerero buli omu abala n'ebigwa bigudde buli omu abala n'asooka kati babalira ku paapa tewalaba juzi bwe twabakunya bwe twali tubakunya kajojijoji w'ebibuuzo balyoke bagambe nti anti kati malayika atuganye okubala naye senior pastor n'agamba malayika yagaye tetuddamu kubala omusajja n'ayukira ekigambo bwe kityo kati ate obalira ki ate atambula n'olubaawo n'akubawo sikeero wansi n'akulaga nti ate kati batambulira ku lugero lw'amatayo 25 mbw ate nabali balutambulirako nga Yesu tannajja bwebibalo kwe bitambulira ebintu bitabula ebintu byabwe bizibu obeera n'abasajja n'otakula omutwe nabo bibatabula weebale kulokola mwana wa muntu era obulokozi buno juzi wabulya n'ogamba obulokozi kiki kyama it is a mystery to be part of the church Yesu gyayogerako so mikwano katubaweeyo bu contradictions obulala obulaga nti bo si ba Bayibuli tebagiriiko besibako nesibe actually bana aba 7 sida abawansi ebirowoozo bibagamba otyo nti ababakulembera ekitabo kyebakutte kyebategeeza tebamanyina kumanya nti Omuadventi ali ku misingi 28 tebamanyi nga Pawulo yagamba teriyo musingi mulala ogukulikolebwa wadde oguliteekebwawo wabula ogwo gwokka omusingi ogwa Kristo Yesu. Era Pawulo atuuka ne ku ddala n'agamba ne bw'aba malayika ng'avudde mu ggulu tabawubisanga senga amala najja n'enjiri endala yonna. Isaaya yagamba nti nali mbikkiriza ebintu ebyo ebya sabbiiti naye Katonda abikooye. Kooye sabbiiti zammwe mbikooye yakoowa nkoowe ng'abikooye mu Isaaya 13 musoma ne bagenda babuuza ba Peetero e Yerusaalemi nga babuuza abamawanga balokose bannaggwanga balokose naye tubawa etteeka ki kwe baba batambulira. Yakobo eyali bishopu wa Yerusaalemi n'ayimuka n'agamba abasajja abooluganda mumpulirize tuleme okutikka ekkanisa y'amawanga ebintu ebyalema naffe bajjajjaffe byabalema ate ng'era byabalema mutuufu mu Bible temulimu muntu yakwata sabbiiti. Zazitowa ne Yesu yennyini ngazze yababuuza abasajja abooluganda ani kummwe bwa endiga ye oba endogoyi ye bwegwa mu kinnya atagijjaayo. Okyali ku ndogoyi
bamukwatanga akimenye kwerimu mu Matayo 12 ng'ayita mu nnimiro. Matayo 12 Yesu akimenya sabiti bamukwata lubona Yesu we bali bamukwata emisango egy'amuvunaano emikulu gyali ena okumu baadiventi be bamumuvunaana manya abakumi ba sabbiiti kale baba si baadiventi abakumi ba sabbiiti kubanga abaadiventi tubatubawaayiriza tebaaliwo bano bakajjajjo kitiini kito kakati bamukwata lubona Matayo 12 awo mu biro ebyo Yesu n'ayita mu nnimiro y'eŋŋano ku sabbiiti abayigiriza be ne balumwa enjala ne batandika okunoga ebirimba by'eŋŋano nga balya naye abafalisaayo bwe baabalaba ne bamugamba nti laba abayigiriza be kye bakola ekyomuzizo okukolera ku sabbiiti naye n'abagamba mmwe temusomangako Dawudi bwe yalumwa enjala ne be yali nabo bwe yayingira mu nnyumba ya Katonda n'alya emigaati egy'okulaga egyali ekyomuzizo gy'okugirya newankubadde ne be yali nabo wabula bakabona bokka. Yesu aleeta bujulizi abakola ensobi abalala nti abamenya wulira olwokutaano Yesu Jesus is so amazing. Omuntu yenna tayagala kutegeera Yesu yekka yeyeebuzaabuza nga tayagala kumutegeera. Luno lukulu nnyo olwokutaano nanti ki temusomangako mu mateeka bakabona mu yeekaalu ku sabbiiti bwe baasobya sabbiiti n'agamba so ne batazza musango wuliriza singa nalimanya okuba akalulu k'ekisoga mbadde ngenda wulira mbu bakabona baagisobya. Yesu yayogera ku luno si Pawulo mumukyayira bwereere. Yesu yayogera nti mwe temusomangako mmwe temumanyi ne bakabona baagisobya n'agamba ate ne batazza musango tebazza na musango amakulu nti bakabona bwe basobya sabbiiti tewaba musango. Ffe tuli bakabona gwanga ttonde kika kitukuvu tusobola ogisobya butereevu sina kugisobya. Sabbiiti ye mukama waffe Yesu. Wuliriza musumba kasoko obuntu mbwongereko yongerako naye Yesu akyuse kati mu kifo ky'okwetonda tibannanga embuzi egudde mu kinnya kubanga bo buli wobagamba tyate ogimenye tyatogo yegudde mu kinnya ente eyo bwegwa mu kinnya togijjaayo ng'ate ku sabbiiti eba yalagize esunga olw'omukaaga naye mbagamba nti aliwo anaasinga yeekaalu obukulu naye singa mumanya amakulu ga kino nti njagala kisa so si saddaaka temwandirenyeza batazizza musango kubanga omwana w'omuntu ye mukama wa sabbiiti. What are you talking about? Ono ye master of the Sabbath. Omusirikale bw'atuuka omukulu bw'ayingirawo bano bonna ne waba abadde akanga abantu bakakanyala lazima ne bwaba abadde ayina byakola ebirala ayina okuba saluti you salute nanyini byazze. Yesu wuuno atuuse musumba ani yagikola mu mpeeyo omuntu omu okuva ku Katonda okutuuka ku muntu yenna muno mu Bayibuli nga yakwata sabbiiti. Tewali yagikwata sabbiiti bonna yabalema Nekemeya yekka ye yali agezezzaako yalwanako naye ate n'akola ati n'agimenya anti yakwata abakuumi n'abateeka ku geeti za Yerusaalemu n'abagamba mukuume omuntu yenna gwe munaalaba amenya sabbiiti n'abakwasa ebyokulwanyisa ate abakuumi ne baba nga bamenye sabbiiti nga Nekemeya abakozesezza ku sabbiiti. Yesu naawe obujulizi mu Yokaana 5:17 nze kitanga akola ku sabbiiti nange nkola jo ababa olunaku Yesu lwazuukira olunaku oluberiberi n'ava mu magumbi. Neebaza Katonda muno mu Bayibuli temuliimu kigambo Monday, temuli kigambo Tuesday, temuli kigambo Wednesday, Thursday, Friday, Saturday biki bagamba olunaku oluberiberi ebyo bano be babituuma ate bwe baayagala we batandikira kamba buli ennaku zaabula emirundi nga 10 mu nsi baali babala bava waggulu nga tebannafuna sayansi
kwe batandikira kubalira. Yesu yazaliwa mu BC. Mu BC. Kyabategera kusoma bagamba nga tunayingira mu AD. Nga tetunayingira mu AD. Tukibalirawa. Wali wabula emyaka egi. Wali wabula ng'emyaka 2. Wali wakayita emyaka 2. Nga Yesu azaliddwa. Gundi natta abaana. Kerode naafa nga wakayita emyaka 2 amini. Kakati ate nga bagambye badduse omwana bamutwale Misiri. Kati Yesu azalibwa mu 4 BC. AD nga tennatandika babalanga bafa waggulu 3 BC 2 BC 1 BC. Kakati bwe batuukaawo nga tebayina kye babalirako. Kati babaliranga kuba kabaka baabwe nga babala omwaka gwa gundi ogusooka, omwaka gwa kabaka oguddako. Abakristaayo oba abantu abakkiriza mu Kristo ne bakayana ate luvannyuma nga Kristo amaze okufuuka ensonga nti nabo babale nga bakozesa nga badipendinga ku Kristo waabwe. Kati bwe bawa omuntu okubikola nyina kalenda 15 olaba omuvuyo kalenda gwe zaakola bagenda obiddamu bibala omusajja n'agaba byamutabukirako nga wabulayo emyaka nga 7 nga talina na gyabitandikira. Ne bateesa batandikiraawo kalenda ze tukozesa. Isirayiri yakozesa kalenda ndala. Abasiraamu bali mu 10 oba mu 6 mu Ethiopia omwezi gwabwe ogwa December gukoma ku nnaku oba 12. They have the shortest month. Mu Nepal bali mu 12 oba mu 7 nga mwana mu jicho tebanatuuka 2 batuyisa bo bwabuli mu maaso mwe mutambula mpola batuleka siraamu bali mabega mu myaka ali ate tuli mu 10. Those are numbers. Ojjukira Yoswa yayimiriza enjuba. Yagiyimiriza Yoswa eri mu kiwonvu. Bayibuli yagala enjuba ebyaka mu bbanga bipimenga ebiro n'ebiseera. Gundi n'ayimiriza enjuba. Yoswa yagiyimiriza mu kiwonvu Jaloni neeyimirira. In fact si kuyimirira yagize emabega degrees, several degrees. Njagibala degrees tuzize mu ssaawa mulabe essaawa ezabula gweranga wesiba kunnaku gwe. Krismasi abasebenzi be baleeta okuvumirira Krismasi. Kati abalokola abatalina byakubuulira nabo ne bagibakira. Krismasi kibi, Krismasi yava ne bakwata agatabo gaabwe. The truth about Christmas. Krismasi mukkirize abasomi b'ebitabo bonna kitegeeza Christ is mercy. Emisa ya Kristo. Kubanga waliwo abasamize nga bagenda okusamira mu budde obwo. Bwe bagendanga okusamira nga okubiina ogunene kugenda abakristaayo ne beediima ne bagamba lwaki tusoma Katonda atali waffe. Nabo ne bagamba tusabe eyaffe tukole ku union eyaffe. Kati ne wajjawo ebibinja bibiri ng'obuuza ekibuuzo kimu. Ayo maasi y'abantu maasi kitegeeza misa kyeyo masses tuli kuba abantu okubinja kw'abantu kwe bayita masses mass ogwo kubina gukola kyawo kati nga babuuza eyo mass yaani nga bagamba eyo ya Jupiter abasinza Jupiter ng'ogwo kubiina guli awo kati nga babuuza ate eyo mass yaani ti Christ is mass okubinja gwa Yesu mwe bajja ekigambo Christ mass so si mazaalibwa ga Yesu naye buli omu bamulowozesa nga batulowozesa nammwe ne mutandika okuvumirira ebintu byammwe eby'omuwendo omungi ne mutandika obutasaba ku Krismasi mbwe mbukwalo ni mulodi yatuula muti excuse me bw'aba yatuula muti enjuba gizimbisa miti muve ku miti mbwe ate yavaayo n'agutuulamu gwokka gwe yatuulamu ni mulodi teyazimba fulaati n'azimba omulongooti ni mulodi teyayambala ngoye muve mu bintu ebyo. Bayibuli egamba amawanga geesaza akajegere kakutula enjegere nga gateesa wamu bugamenyeemenye enjegere z'amasiya ebintu ebitufuula byonna eby'omuwendo
abaana baffe basooke babeere mu nsi ng'ensi ebabowa ku Christmas tebagenda lwaki kyalo olunaku si ye birthday ya Yesu olaba nezammwe temuzimanyi bw'oba omanyi eyo tomanyi akitaawo bwe vva ku mungu obuuza abasajja tubeere b'amazima ani amanyi birthday ya mukazi we ng'ogyeko onesiga okimanyi yo sizwa buuza balo bw'oba wakanaddayo obuuze balo omugambe nasaalibwa ddi ojja okuviira ku ya Yesu omusajja bamuzaalira mu kiraawo baali bagenda kwewandiisa nga n'okwewandiisa tekundabaawo olaba nze gwe bazaalira wali banzaala juzi naye olwokuba banzaalira kiboga mu bitooke ne batufugika mu kitooke bwe bamala otufugika birthday yange sisobola kugimanya nnyo kale birthday kebere ya mukyala wo wagyerabira essimu ye gy'omanyi mu mutwe essimu ye ey'omukyala eyo njikuwa nyina akatabo kange wentambula nakuwuliriza birthday eyo mbazigimanyi birthday yange nze yali yambula nga yagaana lwaki nga tebalina byafaayo nabuuzanga maama banzaala ddi maama gwe nakulira kubaawo eyanzaala simulabangako gwewasangawa yagenda atyo n'abulira mu bunyolo nabuuzanga banzaala ddi ne babuuza taata mukuye yazaalibwa ddi naga sirwe bayokya ennyumba ya mutwalanyo kati buli obaddira birthday eyo ne bagiteeka ebyafaayo byo ne babiteeka mu byafaayo eby'omulala nga nabiri ebyafaayo tebirawe biwandiikiddwa gwe tulaba Tagali ali mu kigambo ekigamba nti mu mwaka Uziya mwe yafiira nalaba Mukama abalokole babuulira omanyi Tagali ali awo enjiri etambulira mu mwaka Uziya mwe yafiira nalaba Mukama Uziya wagenda kufa Uziya wa naye ba Pentecost mmwe oyo tebaali na kalenda nga kalenda bazibalira kuba kabaka newandibadde nga kuba badde kabaka bandikyogedde nga bwe bagamba olunaku kabaka Mutebi mwe yawasiza nga tewali kalenda katugeze nti lwe batwala Muteesa mu buwaŋŋanguse nti lwe nazaala omwana bajja kutwala Muteesa mu buwaŋŋanguse ozaale bajja kutwala Muteesa mu buwaŋŋanguse fe tubaketta tubalaba forest of words but Musumba temuli kantu twabadde n'ekibuuzo ekikulu tubawa contradiction enjiri ndi mubulizi wa njiri enjiri entabuseeko nga tubuuza bakkiririza mu bayibuli bano abantu bano bayibuli bagikkiriza bawe bayibuli bagikkiriza notion tutambulira ku bibuuzo tubibuuza ne tubikebera ne tukikebera tuli kugenda ku kibuuzo namba 17 ekibuuzo namba 17 olwomanya tubuuse kibuuza ani alonda Yuda Isikalioti okubeera ku bagoberezi ba Kristo ngamba Yuda yali amu Yesu oluku ani alonda Yuda okumugatta ku batume omukyala Ellen G. White n'agamba bw'ati nti Yuda yeyeeronda in fact yasooka gamba nti Yuda ba disciples banne batume banne be bamulonda kati ye tasoma ngende ono omukazi ye tasoma bayibuli togenda kubanga bino abitadde mu buwandiike waba awalirira atunuleyo kubanga wagambira nti ba disciples be bamulonda bayigiriza ba Yesu bebekolamu omulimu ne bagenda balonda Yuda Isikalioti ne bayita mundaabwe ne bamuleeta ku kibiina Yuda jangu twazanyanga naawe jangu wegatte ku kikoosi ne bamuleeta mu kitabo kikyayita The Desire of Ages page number 294 mwannyonnyolera engeri ba disciples tamu ekitabo ekitabo The Desire of Ages page 294 mwannyonnyolera engeri ba disciples bwe balonda Yudas n'afuuka kitundutundu ku bagoberezi ba Yesu otyo ate mu kirala addamu mu kitabo kyekimu The Desire of Ages ku page mu kitabo kyekimu olupapula olwa 293
ne lupapula 7:17 annyonnyola agamba Yuda Iskariyoti ye yeeronda ne yeeyingiza mu kintu kya Yesu nga ne Yesu tamuyise. Oye Yuda ne Bayibuli egamba etya? Bayibuli yegamba etya? Ffe twagala kumanya Bayibuli n'Abadiventi ani mutuufu bagikwata lwakuba biri bizitowa oba Bayibuli egamba etya? Luka essula ya 13 oba tutandikire kwani? Oba tutandikire Yokaana 6 nedda Luka 6 13 osoma olwe 13 osomye nsome kubanga bantu abo tebaagala Bayibuli abo nsome somawo Luka essula ey'omukaaga Luka essula ya 6 yino girabye sitantayagala ndabe ondabyewo Luka 6:13 agambye bw'ati awo obudde bwe bwakyenkya n'ayita abayigirizwa bwe mu bo n'alondamu 12 n'okuyita n'abayita abatume. Ani abayita? Yesu. Ne bw'otabasoma bano bonna ne Yuda mwali abo baveeko 16 lugamba ne Yuda muganda wa Yakobo ne Yuda Iskariyoti. Olw'ensanvu ndi mu Yokaana essuula ey'omukaaga. Yokaana essula ya 6 olunyiri lwa 7 n'olwa 7 olunyiri olw'ensanvu n'olw'ensanvu mu olumu. Then Jesus replied, Yesu n'addamu nti, have I not chosen you the 12, yet one of you is a devil? Sinze nabalondamu 12. He meant Judas, the son of Simeon Iscariot, who though one of the 12 was later to betray him. Awo bw'atyo yali ayogera ku Yuda Omwisikaliyoti eyali anaatera okumulyamu olukwe. Bannange era ng'ogamba bano bakyakkiriza Bayibuli. Era nga gwogamba ojja kgenda kusata totteyo kyama osabe. Mwe temulaba bintu bibamalamu maanyi. Mulala ogijjawa. Amanyi ogajjawa aganaaba. N'onaaza n'abaana. N'ogulula engoye ogende ng'ogenze kukuuma Sabbiiti. Lwaki otegalira obwereere eyo bu 29 oba guli nsinga? Lwaki ntegalira obwereere? Lwaki? Pas. Yongera. Ndete. Yongera omulala. Tagali aliawo. Okay. Mikwano gyange njagala kubagamba. Tulondamu na bulonzi. Tulondamu na bulonzi just ebintu bitono nnyo. Byawakanya wano wonna atonement of sin completed at the cross 20 genda ku 25. Kulwa 25. Byonna nno contradictions nyingi. Naye njagala kubalaga etaliiko asobola kuwolereza. Kubanga eno bw'obagamba nti waliwo generation Ellen White gyawandiika nti bantu beegatta n'agasolo amalgamation mbu ne bazaala agantuntu. Kati Abadiventi bagiwoleza bagamba that is a figure of speech. Sometimes God speaks of beasts, but when in actual sense meaning human beings. Kati n'owulira human beings okuyita mu kwegatta eyo figa mu kwegatta Katonda n'afigalinga okwegatta kuba akikyo tiwaliyo figa. Wano wotututenga mitawaana myeri mitawaana ebibalo byonna bwe bifuutuka nti tagaliwo ebibalo wazaalibwa. Somayo tumalirize tuwunzike. Soma tuwunzike. Ekibuuzo kikyo kizze. Was the atonement for sin completed at the cross? Okugibwako ebibi ku musaalaba omulimu ogwo gwatuukirira ebyo byatugibwako bwe yafa ku musaalaba. Nyonnyola awo ye nno ono omukyala Ellen G. White yagamba bw'ati nti nedda ebyo tebyatugibwako nammwe. Era wakati ng'agamba nti nedda agamba ateekawo statement n'agamba instead Daniel 8:14 referring to the purifying of the earth, it was now plain that it pointed to the closing work of our high priest. Okay, of closing work of our high priest, the finishing of the atonement and the preparation of people to abide
to abide the day of his coming. Mu kitabo kye bayita Testimonies volume number 1 page ojja kubikula ya 5 yagamba nti ebintu byatugibwako kwolwo Yesu lwafa ku musalaba tye yali atandise butandisi mulimu yali atandika butandisi wagenda kufuuka kabona owokuweerezanga mu yeekaalu bitugiddwako juzi era 18 era uno addamu n'agamba nedda Jesus entered the most holy of the heavenly sanctuary at the end of the 2300 days of Daniel chapter 8, that is in 1844, to make a final atonement for all who could be benefited by his mediation. Ekyo kiri mu kitabo ki bakiyita Early Writings page 253. gwateeka mu computer yo Early Writings of Ellen White page 253 owulire ekigambo okunene nnyo okugamba okujjamu n'omukazi olubuto nga bakukunzeewo nkubuulira okugamba okulinga hampu ennene okugamba okulinga nga kiri ekigambo abaganda kye baayogera mu kagwa yalayira bwekiri mukuluke kiri bwatu ensi egenda kankana omwana omuto ayite maama w'omukulu agaye maama mukulu baali baddusa ayite ngozi yange mbwe engozi bwerigaana aliyita onyina omukulu n'ayita engozi emu zaali bbiri okuzaala akaligani yakazaala mbukyetondeke ekituuka ebbale uliriza kano tokamavuunulidde oyogedde luzungu lwokka nti sikavuunudde agamba nti Yesu okufa kwe ku musalaba tekwatugisaako bibi naye wabula kwamutwala okubeera ng'ayingira sanctuary era nga awatukuvu ey'omuggulu eyo awatukuvu w'omuggulu n'ayingira nga kyali kigenda mutwalira emyaka 2300 Yesu yali nyamfudu atwala atonement sadaka egero tugisaako ebibi ng'atambula mpola era zino ennaku eba emyaka 2300 ze zisomwa mu kitabo kya Danyeri era ng'emyaka egyo gyatuukirira mu 1844 ku great disappointment goteeka mu kigambo the great disappointment ojja kulaba banaakuleetera kakati ye Danyeri ebintu bino byatuukirira ebyabwe kati bomwe mbakopako ebisolo bye bakuba bakuba ekifaananyi balina satellite kubanga Ellen White yakola investments ng'ayongereza kuza omukulu nazimba William Miller nazimba ebintu balizimbye amasomero abana amasomero babeera ne university bayibuli yegamba ekya musumba bayibuli yesomeseza mu Yokaana 19 katusome bayibuli Yokaana 19 olunyirwa 30 tulabe Yokaana 19:3 enjiri Yesu bwe yafa ku musalaba ebibi byatugibwako ebibi byaffe byatugibwako batwosigala n'agabi gaffe kati mba nsabira ki soma musumba Ellen White tumuveeko kale obusuundi ennaku enkwata soma 19:3 Yokaana 19:3 asatu agambye luluno lugambye lutya awo Yesu bwe yamala okuweebwa omwenge n'agamba nti kiwedde it is finished n'akutamya omutwe gwe n'awaayo omwoyo gwe oli kati ndeetera Baluumi 3:21 nga kyoba kirowoozaako kiki kyagamba ekiwedde ng'ate ebibi tebitusonyiddwa ate bye byamutwala ku musalaba misoni nga tewedde gwamba oyagalani njagala Baluumi essuula 3 olunyirwa 21 Baluumi 3 abantu bano bakkirize ebibi byatugibwako Baluumi 3:21 kulula paka ku 25 naye kaakano awatali mateeka obutuukirivu bwa Katonda obutegeeze bw'amateeka ne bannabbi bulabisibwa bwe butuukirivu bwa Katonda obw'okukkiriza Yesu Kristo eri bonna abakkiriza kubanga tewali njawulo kubanga bonna baayonoona ne batatuuka ku kitiibwa kya Katonda naye baaweebwa obutuukirivu bwabuwa lwa kisa kye olw'okununulibwa okuli mu Kristo Yesu Katonda kwe yasaawo okuba omutango
olw'okukkiriza omusaayi gwe, okulaga obutuukirivu bwe, olw'okuleka ebibi ebyakolebwanga edda, Katonda n'agumiikiriza okulaga obutuukirivu bwe mu biro bino, alyoka abeera omutuukirivu era ng'awa obutuukirivu akkiriza Yesu. Mbongere Baluumi 5:9. Baluumi 5:9. Baluumi 5:9. Erino era ntatuwadde wadde akanyiriri. Talina. Yagaana bugaanyi. Kitabo kye ye kyagaaniramu. Kale okusinga ennyo kaakano bwe twaweebwa obutuukirivu olw'omusaayi gwe. Bannange luno nga lwe head prefect. Olw'omusaayi gwe tugenda kulokoka ne mu busungu ku bubwe. Nga bwe twaweebwa obutuukirivu ku lw'omusaayi gwe tugenda kuweebwa n'obutuukirivu ku lulwe. Tolina nnyingi nnyo. Somayo 28 kubanga tukwatagana n'olwo. Ekibuuzo namba 28 tubate bagende beebake. Biri ebintu nga 10 muno. Naye musoma bagayo ebyokwebaka tobifaako nnyo. Tobisaako nnyo mwoyo. Data gye gyali ebuwalabu ebintu bitambula n'abalina abalala omuwalabu otyaguteeka. Waliwo ayayuuya ajja kuzuuka nga tugamba stand up and go out. Afulume mu karantini bakwate. Nga yeetisse ebikuuta. Kakati 28. 28 kibuuzo kirikiriya kibuuza. Who bears our sins? Ani yeetika ebibi byaffe? Kakati bw'oba olina akatambaala kajjeeyo osobola okukajjayo n'otulika n'okaaba, ne bw'oba tokayina osobola okutulika butulisi n'okaaba. Oyinza okugamba nti gwe nga tokaaba, nakaaba nnyo mu buto, amaziga nagadiibuuda, feesi n'eremera nayo kazi sikyayinamu, naye mbabuulira empulira obulumi ku kino omukazi ono kyagenda okwogera. Naye omukazi ono Katonda yamuyamba n'abanga yafa. Nandigenze ewaabwe. Newe yandibadde mu China nandigenze mu China. Ekyo kyokka kyali kututte. Kyandi ntutte mu China nga ntaamye. Ng'oli mukambwe n'okukirawo. Ekibuuzo kigamba ki? Ekibuuzo kibuuza ani yeetika ebibi by'abantu? Who bears our sins? Ani yeetika ebibi byaffe? Ellen White agamba ani? Agamba Sitaani yeeyeetika ebibi by'abantu. Toyinza butazirikamu. Kyalibadde kirungi mbannyonnyolerwa kyayogera bw'atyo. Katonda wange agambye ani? Sitaani mu capital letters. Sitaani mbu yeeyeetika ebibi byammwe. Mbuuza nti obijjawa ojja kubikula ekitabo kye bakiyita Great Controversy, page namba 422. Bw'ovaawo genda osome page namba 485. Soma ku 486 ajja kuttaanya nga nnyonnyola ensonga eno. The Great Controversy. Great Controversy, page namba 422, page namba 485, page namba 486. Ellen White agamba nti embuzi zaali 2. Waliwo yagendanga mu kubula neno gye baateekangako egundi gye baayokyanga ku kyoto. Kati Yesu yeeno gye baayokera ku kyoto, naye eri yagendanga mu kubula mbu ye yagendanga n'ebibi. Nti kati ate eri ye Sitaani eyagendanga mu kubula, hadi eri yagenda mu kubula ye Sitaani mbu kyava yeetikka ebibi byabwe. The Great Controversy. Okay. Noga nti naye ono aba akyawulira. Olumu kabasomere nga bw'akoogera mu bitabo byebyo oba ku mpapula ezo. Kasome kakyamye. Kagambye, it was seen also that while the sin offering pointed to Christ as a sacrifice, and the high priest represented Christ as a mediator, the scapegoat typified Satan, the author of sin. Mbolokuba Sitaani ye mwetisi w'ekibi, ye mutandisi w'ekibi, upon whom the sins of the truly penitent will finally be placed. Christ will place all these sins upon Satan, so Satan will at last suffer the full penalty of sin. Kakati ebyo na byonna
ono omwana omuwala byannyonnyola alina ebibuuzo awo ebitoogerekeka kati mbwate di bayibuli lwe yagamba nti sitaani y'embuzi lucifer tebamuyitangako mbuzi ate olwo yesu mu biweebwayo nedda sitaani ye yaligenze ku musaalaba kubanga ekikomereza yesu the mission emutwala ku musaalaba ekimukobereza to bear our sins. bw'oba olina omuntu w'omu advent muwe ebintu bino muwooyewooye aleme kambuwala akakkane omuteereko akatambi ako oba si kyo nga guno omulebe guli gwa kuyiga muwandiikire obuntu obwo oba mugulire ebitabo ebyo omugambe weesomere omutaase omwoyo tegugula ssente. bayibuli egambye bweti yo bayibuli egamba etya? Peetero ekisooka 2:24. Peetero ekisooka 2:24. tuli kwanukula kibuuzo ekibuuza ani yeetika ebibi byaffe. Peetero ekisooka 2:24. wuuno agambye bw'ati soma 2:24. eyeetikka ye yennyini ebibi byaffe omuveeko waggulu bamutegedde bajaga kati singa tebatwabulidde va waggulu kale olw'21. kubanga ekyo kye mwayitirwa kubanga era Kristo yabonyabonyezebwa ku lwammwe ng'abalekera ekyokulabirako mulyoke mutambulirenga mu bigere bye. Ataakola kibi newankubadde obukuusa tebwalabika mu kamwa ke. Bwe yavumibwa ataavuma nate, bwe yabonyabonyezebwa ataakanga. Naye yeewaayo eri oyo asala omusango ogw'ensonga yeetikka ye yennyini ebibi byaffe. Yeetikka ebibi byaffe mu mubiri gwe ku muti. Ffe nga tumaze okufa ku bibi tulyoke tubeere abalamu eri obutuukirivu. Okukubibwa kwoyo kwe kwabawonya kubanga mwali mukyama ng'endiga naye kaakano mukomyewo eri omusumba era omulabirizi w'obulamu bwammwe. Yesu waffe bambi oba awulira atya? Awulira atya ng'ono omwana agamba mbu sitaani ye yakitukolera? Awulira atya? Awulira atya? musumbola kwa abasiibudde naye n'ekibuuzo ekyabirimu omwenda kyalibadde kikulu n'owunzikiraawo. Nsaasira bano bo abala abasiba ensaasira. Nsaasira abagenda okulaba vidiyo eno. Abagenda ogiraba ng'ekwata mu ssaawa 2. Mpozi tujja kiwa omwana agitemenga obutundu. Jjajji kyopinga kifiku kubanga ffe tusobola okwogera buli lunaku essaawa 4 ne tumala omwezi gumu katuli ku nsonga emu. bwe tunafuna waagwa ng'ayita mu kituli ky'eddirisa bwe yali ani Yutiko Pawulo yabuuliranga 24 oyagala 29 abadde njagadde bagende nako 29. kale does God require a trespass offering before he pardons us? Nti Katonda kimwetaagisa okuweebwayo ekiweebwayo alyoka atuggyeko ebibi? omala muwaayo kantu okujjako ekibi. Katonda oba omala kukwatako mukawaligo n'osasulayoko n'akujjako ebibi. Ekyo kibuuzo. Ekitabo kigamba kitya? Ekitabo ky'omuwala kyogenda ne kigamba nti weewaawo Katonda yeetaagayo ekyoja mu miro. Bw'otamuwa kyoja mu miro ofiirite mu bibi byo. Ensi erina ennaku mu kitabo kino mu muzingo gwe gw'ekitabo ogugamba nti Testimonies volume number 5 ku lupapula lwa 339. Abamu bawulira Testimonies bagamba bujulizi bwe baba mu kanisa. Testimonies are very big books of this size. Oba size ezo size kano kakulani katono gatabo ganini gaba gatabo nga ganini. Ebyo nno biri bina eyo volume 3 volume number 5 volume number 5 yatuwaako bina nyina bina ku net nabina
naye ndoza biwera mu volume number 5 testimonies olupapula lwa 339 volume number 5 339 tukuwa olupapula tukugondeze toyinza obutaba na budde busomayo yita mu kitabo kyonna bwegenda mu laabu bayitayo mu library bakkiriza okubikkulayo weebikkuzeeyo bw'ogenda na page nga nokigula tokiguze tina na page genda buli wamu n'ebimu ne ku neti kwebiri otyo mugayala bugayazi omukyala agambye nti bwe bituuka okusonyiyibwa eri katonda yeetaaga ekyoja mu miro okyoja mu miro biri yesu yayogera nti mwaweebwa buwa muwe buwa omukatuliki ayogerawo ng'agamba ama omufu atamanyi sekiriba kyattaka atamanyi mpewo y'emagombe baba bayisa akabbo ka sekiriba kyattaka wali osiiseeko omukatuliki gwe bayibuli yegambye eti bayibuli esomesa egamba bweti nti tusome Peetero ye bwe tubadde era lwe lunyiri tubatwale ku lulala banagamba tulina bayibuli eweddemu Yokaana ekisooka ebbaluwa ya Yokaana emu 9 tulabe oba Katonda ate yeetaaga ekyoja mu miro ate eragyeko abantu ebibi Katonda yeetaagayo ekyoja mu miro emu 9 Yokaana ekisooka ebbaluwa ya Yokaana otyo bwe twatula ebibi byaffe ye wa mazima era mutuukirivu okutusonyiwa ebibi byaffe n'okutunaazaako byonna ebitali bya butuukirivu. Katonda yeetaaga kimu babyatula ayagala kubyatula so si kyoja mu miro nga mwana muwala Ellen White bwagamba leka nkuweeyo omulala ompadde olulala ayinza ogaa kati awo woogedde kikukyoja mu miro wuuno bikola y'abatume 8 wuuno abadde akiwaayo abadde aleese ekyoja mu miro bikola y'abatume essuula y'omunaana tulabe bayibuli olukato lwemuyisaamu Katonda ali ekyoja mu miro okuva ku 2 naye Peetero kanve ku 18 naye Simoni bwe yalaba ng'olw'okusibwako emikono gy'abatume baweebwa Omwoyo Omutukuvu n'abaleetera effeeza ng'agamba nti mumpe nange obuyinza buno buli gwe nasangako emikono aweebwenga Omwoyo Omutukuvu. Naye Peetero n'amugamba effeeza yeezikirire naawe ffa zikirira n'ekyoja mu miro kyo naye olusozi teruliiwo nze mpulidde obuzibu. Namugamba kubanga olowoozezza okufuna ekirabo kya Katonda n'ebintu obulokozi kirabo. Peetero amugamba dai why ekirowoozo can you imagine olowoozezza okufuna ebirabo bya Katonda ekirabo kya Katonda n'ebintu ne sente. Bayibuli egamba abooluganda temwagulibwa na bintu ebiggwawo feeza oba zaabu naye mwagulibwa n'amusaayi si sente si kiweebwayo. Bayibuli egamba mu Bebulaniya 10:15 oba 10 bw'ova banaku lusooka sadaaka n'ebiweebwayo tewabyagala kyewava ontegekera omwoyo. Wulira ebyo mpulire nyiriri. Bayibuli etandise okwebikkula bweti musumba ka statement k'omukazi kakulu abantu bakawulire kubanga abantu bafa bayinza obutasomaayo. Wulira omukazi bw'ayogera mu quotation y'ekitabo kye ng'agamba you cannot make every case right. Ojja kuvunula nti toyinza kubeera ng'olongoosa buli nsonga olwaki for some whom you have injured have gone into their graves. Abamu be wasobya bagenda dda mu ntaana bafa and the account stands registered against you. Katonda yasigala ababanjira akubanja okukosa kuba wakosa abaafedda botakyayinza kwetondera. In these cases the best you can do is to bring a trespass offering to the altar of the Lord and he will accept and pardon you. Kyoyina okukola okwewonya amabanja g'abali abafa nga bakubanja okwewonya oli gwe wafanga omuyinzizza okwewonya ebbanja ly'oli gwe wafanga omwagalidde omukazi nga tonnaba kulokoka
kwata ekintu ebiweebwayo gye oweeyo olutali eri white ye mwoyo gw'obunabbi baabajja bituusa ku mugenzi eyafa kubanja yandi bayogera n'abafu akikola atya anti benti yagambye ati buliriza ekyo kyokka tobawadde ekitabo nakibawadde kyabadde kisome nakibawadde nsazeho obusomi gusazi kubasomera ekiri mu kitabo volume ki tewabasomedde kitabo testimonies ekitabo ky'obujulirwa volume number 5 olupapula 339 mwe musangibwa ebigambo ebyo bannanga onyiigira bwereere ebintu bino siffe tubyogera musumba zingako ndekenga mama bwe yabanga ava mu kiyungu ngattira omuliro amanda amangi ennyo ng'ayiwako olunyata akuuma muliro kakuuma omuliro ogwenkya oteekamu akasaana ne kasuza amanda bayibuli egamba ani awangula ensi yaani mu Yokaana ekisooka essula ey'okutaano layini ey'okuna bayibuli ebuuza layini ey'okutaano bayibuli ebuuza awangula ensi yaani who overcomes the world ani awangula ensi bayibuli enyini neyeddamu nti okukkiriza kwaffe kwe kuwangula ensi eringa muddusi wa mayiro odduka mpola manya olufubutuka yo nejjanga edduka mpola naye lazima ensi ekutuukako ffe tubeera ku 100 meters race nga yeri ku marathon yeba ku marathon ensi bwetu bwe yakula ffe ne twefuumuula ne boogera gundi yamala oyo omwana yamala mufe nako ennange yatuuka yamalayo kikati mwana wakikwata mbu omwana yayimusa ebbango mulina ebigambo bye mwegamba oyo chapiri oyo lumbe oyo mute maama bakute waliwo ekiseera nga togenda kusobola kwogera kigambo ekyo nti oyo mute nga we bakuteerawo ogwira ng'omukanyini gwagututte waliyo akaseera we bagambira nti abudu basigadde ku bwa Katonda n'obuuza bulijjo ali ku bwani abudu obwo obudde gye buli nga bagambye asigadde ku bwa Katonda obwo obudde gye buli maama nga weewulidde obwo obudde gye buli we bakufulumiza mu nnyumba yo ne bakutwala ng'ebigere bisiibula ekibuga ng'ate tebyenyeenya gye buli lwe bakusiba akaba ne bagamba oleme kwogera nga korona watandise obbakola buli omu ng'abuziba omumwa obwo obudde gye buli lwe bakusiba ebigere si kulwanga oddamu okupekuka ng'ebigere byewapekuka ku baneiba ne ku bakazi bonna bikomyawo obwo obudde gye buli lwe bagenda okuserengesa emmanju lwe bagenda okuserengesa emmanga gye wasindikanga abapakasi nga ku luno gw'ogenda okugendayo kitange bye yayimbanga ng'asalira ebitooke n'ayimba baamujja mu ntebe y'omwami akooye ne baamutwala mu nnimiro ng'omupakasi teyalina lirikisi ng'awafuwawo oluwa awo n'afuwamu ekiwa n'abeera mu lusuku lwe ng'alowooza ku kadde ako mubeere nga mukalowooza leero osobola okwekoza olubago ojja dduzikiza tetugenda kuzikira kano keetaaga muwulizi essula ya 12 akugambye remember your creator in the days of your youth before the days and trouble come and the years approach when you will say I have no pleasure in them. mbadde ntwetaaga mbadde ngenda tuganira obwereere mbu waliwo akaseera k'oligamba nti sigisanyukira waliwo emyaka gy'otuukamu nga togisanyukira ng'otunula lwampaka weekaza bwekaza akakadde gyekali ng'oyagala kagasa abavubuka mbu okyalaba nga weegaaya nga tonnafuna kyakulya ojjukira ng'emmere eyajja ataagimize akakadde gyekali ak'okulinnya awantu ng'omala kunyeenyaamu ng'owulira buli wantu wakakumba eggopoye akakadde gyekali olususu we lugenda okufikkawo ng'olinga gwe watadde mu kaveera
akakadde gye kali omubulizi katugambye gye kali ng'amaaso gaguddeyo bw'olimanya nti bulijjo eriiso okubeera wano mazzi ge galisembeza lwe galikalira ne ligenda eno goliribikanga ng'ogezako dipika lidda akakadde gye kali waliyo akadde keggamba ng'ogenda kuvaamu amannyo gonna galiko expiry date osigaseemu limu ng'ate liwanvuyira ku sipiidi ate nga lifuuse lya yero nnyo nga lya movement lwaki togenda kuba na ssente ne bw'oliba nazo oyonoona ekkolokoti kulinnya erimu bweriti akakadde gye kali ng'empewo ekufuuwa mu ttuutu akakadde gye kali ng'amagulu abiri tegakumala akakadde gye kali nga tosobola kulinnya kitanda ng'okiraba ng'ekyakalina akakadde gye kali leero osobola okwekosa nkubaayo kiisi haaki nkubaayo kiisi naye waliwo akaseera nga haji ensinga egenda kubeekaakana bweti nga bw'aba aleeta kiisi aba akubojjogola ennyindo yonna akakadde gye kali watch out mweddemu mulowooze think mulowooze ebintu bino n'olwekyo mikwano njagala kugamba osobola okulokoka osobola okwekuba mutima n'olowooza era n'oddamu ebigambo bino wamu nange gamba ntya Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose nsonyiwa ebibi byange sonyiwa okuvoola kwonna nyweza amannya gange mu kitabo ky'obulamu gawandiikemu oganywerezeemu ompe n'omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye mu mazima gonna weebale Yesu ndokokedde ddala weebale Mukama kale kankusabire Taata mu linnya lya Yesu abo abalokose omuntu yenna alema okubasuuza ekyamagero kyabwe kye bafunye abo abakkiriza obulokozi Mukama bayambe waliwo abasekereza abajja okujja nga beesesa nagadya naawe walokose mbu naawe wayonoonese babasekerera okubasuuza ekintu kyabwe ekyebbeeyi Mukama nkwegayidde bayambe baleme kuba basuuza musiraamu omu bamusuuza endiga ye banne beeyawula mu basatu Mukama ne beeyawula mu gurupu sisatu musajja aguze endiga yagijjedde ddala w'akamaadi naye ne beeyawulamu ekibinja buli bwe baamulaba nga kiki ekyo agi nti ndiga ne bakeberako ne baga Allah eno mbisi yennyini astagafurulayi ne bawanda amalusu omusajja naggwamu amaanyi n'akebera nagaana yeeno ndiga njiguze w'akamaadi atatunda embisi nazzamu amaanyi n'aguma n'asanga ekibinja ekyokubiri nekikebera nikigamba kiki kino namugamba ndiga nibaga ya Rasulallah subhanallah toddangamu ya Rabbi Mungu okubisa ekintu kino ne bawanda amalusu ne basaasaana omusajja amaanyi ne gamugwamu n'agaana ye ndabanga endiga naye abo bonna abantu 6 ne balaba bubi n'aguma yali agisumula ku gaali endiga n'ekaaba najjukira ng'embisi ya neiba egira ewuuna buwuunya ennaku yagikwata nazaako endiga ye n'agamba eno ndiga abasembayo be bamumalamu amaanyi bwe bawanda eddusire bamugamba wallahi todda ne muzigiti ya rabbana subhanahu wa ta'ala musajja n'addako endiga n'agisuula n'agamba bonna tebayinza kulaba bubi n'asuula endiga ye abatabuliki ne bagikwata ne bagitwala ne bagiri nsabira abantu abo baleme kubasuuza obulokozi obukulu obwenkanidde abo Mukama banyweze kabaka w'abakabaka yamba obulamu bwabwe nannyini ggulu n'ensi bakuume Katonda wange bakuume baleme kulinaana balokola abannyogoga ku baana by'omu ebiri ebyakolero bakuume basinkana ab'omuliro bayambe bagende mu kanisa entuufu ekanisa nga tegaba bizzi ekanisa ngebe tegaba bakazi mbwate musumba akoza ekanisa nga musumba teyaddamu kuwasa Mukama bakuume nkwegayidde kibakolere kabaka w'abakabaka bakuume nga bateeka ekitiibwa mu ndagaano abantu abo bakuume taata bo basabidde bwe babaliko emizimu gitwale abaliko ebirwadde bigende
mbakutulako buli daimoni yonna na buli mpewo nagala otogona n'ebintu ebibadde bibatambula nga bibatambula okuva kagere paka kutu byonna bikolezaako omuliro mu linnya lya Yesu n'endagaano zonna ez'emabega zisaza. Weebale Yesu, weebale kabaka wa bakabaka nannyini kulunesi, tukuwa ekitiibwa tukugulumiza. Amen. Kale baganda bange mmwe abadde bawuliriza enjiri eno, mmwe ba followers, osobola ogikola ebintu byonna, osobola ogikukyusa n'ogikola bulungi, n'ogyampulifyinga amaloboozi, n'ogitemamu obutundu, n'ogikabira mu series. Ensi yonna enjiri ebune. Enjiri eno kuleme okubuulira n'okusheyalinga obusheyalinzi nakyo kikuleme, tuweerereze wamu. However, mulimu abantu mumwe ngoyagala kuwagira buweereza buno obw'okubuulira enjiri. Ennumbers kweziri okwo jja ziraba wansi. Naye nga 256 077 6 8 35 8 enamba ojja ziraba. Twebaza nnyo mukwano gwaffe ali mu Norway yasazeewo buli alokoka amugulira Bayibuli. Kakati bw'oba yatudde essaala eno gye njatuzza ng'obadde tolokokanga, ojja kukuba ku ssimu ezo. Bw'onoozikubako Bayibuli yo tujja kusala amagezi ekutuukireko mu ggwanga lyo. Bw'eba ya Luwarabu era tujja kusala amagezi. Tuzirina zino Bayibuli za Luwarabu eno ya Luwarabu. Baga abamu balowooza nyina bempoomingira. Kakati bw'eba ya Luwarabu gyeri era tujja kusala amagezi waakiri tumanye ebbeeyi yaazo ogifune mu ggwanga lyo. Eno operation kulokola myoyo n'olunaku lw'ekya weetuli. Kama abatuweere nnyo omukisa. Thank you very much. However, bw'oba ng'oyagala kusupportinga ministry ya njiri evangelism ne ku byuma kuba katukwatira ku ssimu naye nga mumwe wali ayinza noga nti kamera ziizo mukube enjiri ate tabuki ganazo tuzikozesa. Mumwe wali yagamba nti nze nja kukolanga crusades covid nga aweddeko, sente muziteeke mu njiri, tukube enjiri kaalo ku kaalo, katundu ku katundu. Katonda jatuku. God bless you. Thank you very much. Wewe walinye balita.